Ate moto obunkenke bweyongedde wali mu ddwaliro erubaga. Omukyala Shamim Malende embeera yeyongedde okutabuka. PROJOURN media nagamba gwe najo sinzira okubanga kumukutu kuli nagamba osoka ngano liking a video temoto nojulira mpaka lwigwako no yowawo endoza yo awo mu comment section ensonga zibaza maulire na ensoka nintumira kubana abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan abali e Bahrain abali mu Oman nabali e Saudi Arabia nembagamba nti moli big nyo era mwe bali kubanga ate kumukutu kwe moli ate mwatu chadachi embeera y'omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende omukyala oba muyite mama Kampala embeera yeyongedde okubanga etabuka wali mu ddwaliro gye bamuddusa erubaga oluvannyuma ate mwatu olw'okuzirika ewuwe mu makage essaawa zino amawulire oba reports ziva sayidi zeeyo erubaga ziraga nti omukyala ono yaweddemu omusaayi era nga abasawo bakola buli ekisoboka ogezaako okumakinga shua omukyala ono bamuteekako buli kika kya musaayi naddala ogu correspondinga n'ogugwe asobola okubanga atemwatu ataasibwa ekibambulira teri report yavuddeyo ku kiki ekiruma omukyala ono teri yakitegeddeko naye ng'ate mwatu mu mbeera eyeggwanga eri e Uganda waliwo ebintu by'oyinza obuteewuunya waliwo ebintu nga obutwa obuzze butambula mu ggwanga lino obutwa ng'atemwatu w'obaako ensonga gajole meddeko ate mwatu baba ina obukuli salwa mpaka era mu mbeera eyo fena tujukira omukyalo ono yesimbye musango gw'omukulu Sigirinya Muhammadi ne Alan Sewanyana era nga y'omu kuba kubaloya abalemedde mu musango guno despite okuba nti bangi bavaayo ate ne bamutiisatiisa ne bamukubira amasimu mulemesa ne bamuteekako embeera okuba ng'aguvaamu naye omukyalo ono yaluma ogw'engulu n'agamba sigenda gwesonyiwa mpaka nga ate mwatu omukulu Sigirinya ne Alan Sewanyana bamaze ofuna eddembe lyabwe so osanga obwayi ebyo nabyo biri contributed ku kirwadde kino ekimuluma kye tutannaba kutegeera bulungi naye nga tukyakinyonyereza naye nga omukyala ono embeera yeyongedde okutabuka gwe Ali Saala gezaako okubanga ate mwatu ogyongeramu omukyala ono asobole okubanga atereera naye nga si birungi omusaayi gwe gwamuweddemu naye abasawo bakola buli ekisoboka okubanga ate mwatu bamuteeka mu nteeko omukyala Shamim Malende. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.